Ntandikwa y'omwezi ogw'omunaana omwaka oguwedde, ekitongole ky'ebyenguudo ki Uganda National Roads Authority kyatwala ekidyeeri ekijja ku mwalo gwe Nakiwogo okusaabaza abantu nga bava ku mwalo e Nakiwogo okudda ku mwalo e Buwaya. Mu mbeera eno ekidyeeri ekyali kikozesebwa ekyasangibwawo kyateekebwa ebbali abayonura ne bategeeza nti kyakutandika okusaabaza abantu okuva ku mwalo e Nakiwogo okwolekera ekizinga Bussi kisobole okugonza ku by'entambula. Wabula ne gye buli kati emiwendo gy'ebyentambula y'okumazzi okugenda ku zinga kino gikyali waggulu ddala ng'essuubi liba limu kuteekawo entambula ya kidyeri. Okusinziira ku yonura enteekateeka y'okubawa ekidyeri kino yali yakutandika mu mwezi ogwo gwennyini ogw'omunaana. Wabula ne gye buli kati abatuuze abawangalira ku kizinga ky'e Bussi beebuuza ekyatuukawo olw'ekidyeri ekyabasuubizibwa obutatandika kukola. Essaawa zino wenjogerera omuntu okuva e Bussi okujja Entebe akozesa nnusu kakaaga ku nnusu kasanvu. Gavumenti yatuwa feri naye n'okutandika mu gw'omunaana naye okuva olwo tetandikanga. Ne feri gye yaddira mu bigere yatandika dda okukola mu gw'omunaana. So we nva nkowoolera Minisita Katumba Wamala avye ajja atunnyonnyole fe abantu b'Entebe ne Bussi lwaki feri eno tekola. E Nakiwogo naye ate kino ekirina okuva e Bussi nga kigenda Entebe kyo kyebase tekikola. Kakati ne twebuuza ng'abakulembeze kubanga ensonga eyo bwe baagituleetera twasanyuka nnyo era ne tukubiriza abantu baffe okuba nti baba bagenda kuba nabo nga bafunye entambula ebagatta okuva e Bussi okutuuka Entebe. Era abasuubuzi ne batandika okusuubula ebintu byabwe naye kati bakonkomala nabyo tebalina ntambula ebajja Bussi kubaleeta ku kibuga ky'Entebe. Ensonga eyo baagirambika bulungi nnyo nti mu gw'omunaana ogw'omwaka oguwedde ekidyeeri kino kigenda kuba nga kitandise okukola okuva e Bussi okugoba Entebe. Naye kaakati tuyingidde omwaka omulala kati tuli mu January tekitandikanga. Bambike feri negenda kudookinga wa ki ekyatuuka ku feri? Minisita kubira omulanga feri eno erimu kigoye weezinge. Vaayo ingire mu nsonga zaayo omanye feri eno okugatta Entebe ku Bussi yabaaki obutakola mu budde nga bwe mwagituwa. Omwagezi w'ekitongole kya yonura Alan Sempebwa lukoma lw'essimu ategeezezza nti kituufu ekidyeri kino kyali kyasuubizibwa abantu wabula nga kyasangibwa kiri mu mbeera mbi nga kyali kyetaaga okuddaabirizibwa. Sempebwa agumizza abatuuze n'agamba nti essaawa yonna baakugenda okulaba omulimu gw'okuddaabiriza we gutuuse n'oluvannyuma kitandike okukakkalabya. Ono ayongeddeko nti baakugenda okulaga abatuuze ekidyeri kino we kinaabeera kigobera wamu n'okusimbulanga. Ntambula y'okumazzi naddala ebidyeri eyamba nnyo abantu b'okubizinga okubataasa ku ntambula naddala eya bodaboda ebeera ey'obusero okukamala ng'entambula y'ebidyeri yeetikka ebirime by'abantu ebiwerako emmotoka z'omusenyu wamu n'ebintu ebirala ate ku bwereere.